Oloza kizibu ki eki? Kizibu ki? Oloza bino byonna bituuka lwa mbeera ki? Nze ndaba embeera gye biyitamu nti okubeera tetulina kika gye tusibuka. Batera tugamba mbu kika kye kitubanja kye kitutawanja. Ebyo bwe bityo nze kye mmanyi. Bulungi. Mwana aliyati. Diari. Bulungi. Auliga atia katibeti. Bebi auliga atia. Nechifuba. Nechifuba. Katuwa Bamukebedde baga ambi watawa sana. Nza nagenda mudwaliro. Nikebele omwana. Nibangamba omwana mulungi. Kukwa nyeba baba ntumye buto. Nkomawe mpitira wafavono. Nyamba mudua yabangambi batu omwana mulwate. Tewagenda na mtu alaika. Nze. Ani ya mtu alaika. Nze. Ati baba yali. Yaba ali waka. Ati baba na inga namba yali. Mbati ya yagenda uvanyuma. Ngenze na budda yedda. Na kutiba gambi mazi. Mwabuli kutia nga bagambi. Na huli na huli. Hatu waka na kutiyambi kutiyambi batia. Hmm? Akulaba kutiyambi na kutiyambi batia. Anyambe. Kwa huli na huli mwona huli. Ya mkirada na wakuyi. Anyambe kwa mwana wangi. Aberenga ali bulungi ale aberenga tabona abona. Banfuni ya jembera. Atuandaga dulia kuyamba kuyamba atia embera juwanga juwanga. Okugona, okwebaka. No, no. Kumfunira omulimu n'enkola. Amanda. Kube kuchalo kuno. Kuchalo kuno? Yemichi. Mbo, ave kuchalo chino. Ave kuchalo chino. Wacho vao. Zilo mozingali. Jechi. Uche vigambo vinji. E vigambo. Uliya kulaba. Atuare. Oba, uyagala tukuyambi tutia. Mama fina. Uyasino. Mama fina. Uwe kwebaka. Bilomo az engambo nyingi. Magamba bigambo kiba kutagala ku munda. Nakuye bagamba. Magamba bigambo kiba. Kunku hatebyo bogera bati umwana umwana aberaho aberanga katala Anji, mirako. Kwa kwenye, ya wali ya njagala. Ichi amagiro ya jendi. Ichi amagiro. Ize mirako tuniti. Mbona lachu walona mchi amagiro. Iye tata. Iye tata?
Sina tata. Kati baba teyamu alinya lya kika. Tunaba linyo. Mama, baba barifunye. Baba. Abanga anonyeza erinya lyonna. Yebas. Mama Silimu, yeye mama mpulira, nebazira kisabo n'abali enabanja n'abakooba bonna abayambi abantu aba government. Mama Fina tuyambe. Sina wakuteka baganda bange. Ebigambo bisusse bavumirira muganda wange mbamukwata. Yechaye. Tuyambe otufunire gye tubeera. Wendi mpangisa. Era kuffe bebazaala. Tetulina kika. Tetulina gye tuba. Singa kuffe omu avaako mu bulamu bw'ensoba n'avaako. Mayiti sina wagiteeka. Mama Fina tuyambe, oyambye bangi nejo nakulabye ku TV onomvuka kubayambye. Bambi tuyambe. Oba otwala muganda wange nange n'omulabirira eyo. Mama Fina nyamba. Omutwale omulabirire n'omwana we. Kubanga n'omwana esawa zino abasawo bangambye mulwadde. Mwana naye yatandise eddagala, mama ali ku ddagala ne bebi yatandise eddagala. Muganda wange bakwata mukwate, bamufunisa olubuto. Bamusiga n'obulwadde ne bebi yazaaliddwa ali mwezi gumu nagenze omukebera nga naye mulwadde ne munyambe okubeera wendi mpangisa bupangisa sina mulimu tetulina kyakulya ndi awo ntetenkanya butetenkanya neeyiya sirina mulimu omuntu wampita ku kyalo nti ŋŋende njoza engoye n'enjoza ne tufuna kyetuli etubanga tebampisa era tulina okusula enjala. Ebyo bigambo byange.